Yes, ku PROJOURN media nga twakakerera ku mawulire agamu namateeka omu naye eyakubiddwa amasasi nga yakatuuka ewuwe ate kyaddaki nga bulijjo bazzeemu okuwamba era nga essaawa zino waliwo comrade Bobi Wine gwavuddeyo n'ayogerako amanyiddwa nga haruna luchamuzi nga comrade ono ayina emyaka 23 era nga kigambibwa okuba nti naye yawambibwa omwezi ogwa epo nga 14 ndowooza owulira bamuwamba okuva endejje era mpaka kati amawulire ge bakazuula teri amanyi wajali era Bobi Wine avaayo n'agamba nti the criminal regime continues to abduct and torture our people in order to drive the population into silence. Abasajja bano bagezaako okuwamba abanopo ogezaako okumakinga sure nti abantu basirika baleme kwogera ku nsobi zaabwe. Omwana oyo yawambibwa atimotu y'ensonga eriwo essaawa zino ng'ovudde ate ku masasi aganyose ekiro ekyakesezza olwaleero munnamateeka omu bwe yabadde akomawo ewuwe ate abasajja bamukwata mundu ne bamwetega ku mulyango kwennyini ne bamuwerekereza amasasi agamujje mu budde. Yeggwanga lye tulimu naye nga PROJOURN media omupya subscribing atweyongereyo.